Banaye nga gyetuli situlina mutawaana. Muli mutya? Mwebale kuweereza, mwebale emirimu. Tuli wano. Tubuzeeko gwolabika, bwe tuba tubuze gwolabika. Nedda ssebo, nabo otubuzeeko. Nze mbadde manyi n'okufa wafa. Naye maama si yoono, oli yali wagundi eri si yoono, lwakuba bafaanagana, bonna bavubuka. Waawo, naye nga gyetuli tuli bulungi, tetulina mutawaana. Maama gyali bw'atyo. Tugenda kutambulako, tugenda kutambulako safaari, tugenda kusisinkana abantu baffe abali mu America, abali Toronto, abali Amsterdam. Amsterdam. That's why we back to the people. That's why we are back to the people. We are going to surrounding all of the world. Yes. Emma nesenga ngaoyogedde luzungu. Otegedde? Bakubuza mu luzungu. Anti buli lwoba ogenda ku nnyonyi, otandika oddujjayo olw'ennyonyi. Si biri byakutuuka wali n'otandika kuba zivanacula. Awa. Kati nze nayogera ki? Nze nayogera ki? Bwe ebigambo bikubula ng'ogamba, "I love my wife." I have my wife. I love. I love my wife. Kati bwentu Ono obuuza nze oba ono? Please, can I have something to eat? Can I have something to drink? I, no, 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 I don't want cold drink. I just need water. Ah, ekigambo mugambye kimu. I "I love my wife." Ne bw'aba agenda kusaba mmere, "I love my wife." What can I give you for, what can I offer you? I love my wife. Nze nasingako. Nange nno nina emiti gyange. Gwe towulira challenge, abantu ne bagamba akola namabaati kulana, ne mbaga nti nze musobola, nze musobola, tujja kutuula tubeere ffenna. Tugwe tugwe. Tulaba ne bagamba myezi 6 kwena atunuulya myaka emeka? Jajja Muwanga, ennyonyi. Nedda, kale mubuuze ye kuhane moto. Kati gwe Teyakulengerako. Tewandabe Cape Town, tewandabe South Africa, tewandabe Nigeria, tewandaba China, China, Ghana. Tewandabe China, tewandabe Ghana. Kati Ate twakava ennyonyi- e Ghana, lwakuba byo tetubyogera. Mama, mama, wulira. Agambye nti wali olinnye ku nnyonyi. Sooka Emizimu olinneko. gyegisooka ne munyonyi Mama, okutuula gwe nga mama, tonnaaba. Mama, wulira. Agambye wali olinnye ku nnyonyi. Nze Saabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono emyaka egi, naye 2017 bwe nali ntikkirwa special jet walusi, ddayo olabe natambulira mu nnyonyi nga njirimu nzekka omutale. Eyo teyali mu byakulya. Ekituufu ate maama munange tebyalimu. Kyayogedde Anti ge gwoba mazima. ogipangisiza nebyokulya olina bipangisa. Gwobiteekamu. Kale nno ennyonyi tuzitambuliddeko. Ka COVID kano ketubadde tuyimiriddemu mu kutambula, naye katuzzemu tutambula. China, Netherland, nagendako e Japan. Ennyonyi tuzitambulidde musalo. Wano munawo emizambwa gyanjawulo. Akayima bitya mugira ebyo ali mugenda ku nnyonyi. Lindako. Mugenda kujjanja. Lindako. Kati ebintu ebyo eri bazungu be Ennyonyi si kyekikulu, kuba n'omwana agenda okuba ekyeyo alinnya nnyonyi. Twogere ku mizimu. Naye ekikulu kiki kyogenda okukolayo? Ebyo byebikulu. Anti akubuuzizza nti Nakayima Nakayima atuula ku ffe. Agenda kulinnya atya ennyonyi? Nakayima Anti atuula anti ku omuzimu olwo. gudduka emisinde okusinga ennyonyi, era omuntu eyayiiya ennyonyi yayiiyiza ku muzimu, ku mbeera ya supiidi ya jembe na buzimu. Yayiiyiza ku mpewo, kubanga ennyonyi etambula n'amaanyi gaki? Ga mpewo. Kakati ate ffe tusamira mpewo. Zo teziba na passport. Ah, ah, ate nze mukongozi kasitamba nabyo. Balina basookayo. Bo batusookayo eri. Bwe tutuuka nga tukoowola Jjajja Lubowa, Jjajja Nambaga, Kasajja Kalondoozi, Sewamala, Nakayima, Kaliisa, Nabuzaana, Ah, Namuzinda. nga jjajja ayingirawo. Tubuzizabuzizaamu. Ffe tumanyi abo bajjajja bammwe masabo, kati nterisa. Ate sabo nanti yenze. Kati wali ogenzeko wali ogenzeko mu Nedda, ssabo ssebo. n'oliwulira nga lyogera ng'omukongozi taliimu? Era balabira ku mukongozi. Era bw'olisanga lyogera nga omukongozi taliimu, edduka mangu, manyo y'omufere. Kubanga gituula ku ffe. Era gye tugenda eyo gy'owulira mu Amsterdam, mu America, mu Canada, era tugenda kubayitira bajjajja babalagule. Ate tugenda na kalica, tugenda na kalica, ffe tuli bakalica, era bwe baba batuwa visa yaffe bibaamu ensonga zonna, tutambula nazo zonna, full package. Ate ffe tetubyogerako bwogezi, tuli bitongole. Kino kitongole kya buwangwa na nnono ekyenzikiriza. Mugenda ne mugamba mbu enzikiriza eyo yabasamize. Nno kyemugamba eddiini z'abazungu nga tezinajja mu Uganda muno, kyogamba nti bajjajjaffe baali tebamanyi Katonda oba bonna baali basamize? Eddiini eyo yaliwo. Kati bw'ogenda ku bino byoyogerako, ate nze kulannama yenze kuba nze top va ku kwekubya yaka. President General w'abasawo b'ekinnansi, President Kido. Nti babikanze, baali babikanze. Amatikkira gange gaaliwo ng'ennaku z'omwezi 24. Kati omukolo ogwo gwali Masaka, gwali munene nnyo. Kakati omanye ebintu bino timubulamu challenge. Kati abantu bagamba nti, "Ah, kyabagejjako banaye, Jumba afudde." So nno waaliwo omuntu eyali afudde nga bamuyita Jumba. Kakati bo ne bongerako, ne bongerako n'ebifaananyi byange, naye nga ffe tuli balamu, situlina mutawaana, tetulina mutawaana, wadde nga oluusi mubaamu n'obugonvugonvu, naye nga tebutiisa. Ate twakola ne tutambula mu Masaka, siina nekyebwe nakiwulira, kubanga Omuganda agamba nti abika yabikanga. Kati abika ye yabika, ffe tukyali balamu, tukyali baweereza, era tukyaweereza obuwangwa bwaffe n'ensi yaffe. Tuli mukola. Famire. Kale tukuyise nga lunaku z'omwezi 6, Jjajja Jumba bagenda bakuba Abajamani bamuwa honorary degree, bagita honorary degree. Honorary. Kugamba okulaba byokola ne bakuwa degree, naye nga si nsomerere. Nabisaso muwala waffe aweza emyaka 2 ng'ennaku z'omwezi 6. Maama wange aweza emyaka 86. 86, naye ye bamuzaala mu Febwali, naye yali mugonvu, omanyi ka pressure kamukubamu. Kati ne twasazeewo byonna tubikolera omu ennaku z'omwezi nga 6, olunaku ogw'omusanvu, mujje mu bungi tunyumirwe, kubanga tuvaawo nga tuwunya nnyonyi. Nga tudda ku nnyonyi. Akaki? Akabebi, kabebi. Era awo okubye emiisi. Nedda, ensonga ya baby ye abadde akyagamba, naye nga tukyagirowoozaako. Wamma ekyo si kituufu, ekyo si kituufu. Mukama mpadde ebyana byange ebi bisatu, ate nga byamusitukwa. Yasalawo, yaneetikira olubuto kuva kuba nabeekubya yaka kulannama tazaala, kulannama bamuzaalira omwana, babutukutira enda ebbiri. Omwana tabukutira, ate ziri photocopy. Leero kibisaso baali batenda Nabisaso, naye ate Bisaso bajjako guno omutwe ne bateekako era Bisaso. Zino zibbaaka zino zino. Zino. Jumba yennyini. Kati kankubuuze, Bisaso ye Bisaso Kasamitala Segawa Jumba Lubowa Aligawesa, ago gonna mannya ga Bisaso, gonna mwegali. Era ku buzaale bwe byonna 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 amannya ago gonna kwegali, kubanga oyo ye mwana wange last born. Naye lindako, lindako, lindako. Ogambye mwana ye last born, ng'ebiwala bingi bikwepikira okuzaalira ku bye. Mama, nze naggalawo, nakiggala, siina gwe ndaba. Kino tukiggale, kati tukiggale leero. Edi yawe nkutumiddeko. Nakiggala. Abali eri Bannayuganda, mwe mukuba abaana kibooko n'omugamba, "You are speaking vernacular," olulimi lwe. Bw'ogenda South Africa, bakusavinga mu South Africa, Echina mu Luchina, buli wamu boogera lulimi lwabwe. Naye ffe wano Uganda temwagala twogere ku nnimi zaffe. Anti bakugambye, bagambye. Okay, please, my people, I'm coming very soon, eh? America, I'm coming, call me. Canada, we are coming, call us. Amsterdam, we are coming, call us please. We are coming there, full package we are bringing. Ah, to do everything. To do everything. Our you culture know, things. Fe, For us, tuli we are ba doctors. culture. We are traditional doctor. Nedda. Traditional culture Yes. and religious foundation. Obitegedde. Etuuka ng'eri full package. Omanye oluzungu luno njagala kubategeeza nti oluzungu nduwulira. Naye nze saagala kulwogera, bwe ndwogera mujja gaana okulutegeera. Nze oluzungu ndukozesa omuntu gwe ndi naye nga tategeereramu ddala luki? Luganda. Luganda. I know English very well. Yes. Okitegedde. Mwe musinze abatambudde. Oyagala omukolo gwo ogw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabi ku bitaala ku Prime Tower, level 3, room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino: 0 7 02 1 04 1 25 oba 0755 3 1 7 3 1 oba 0777 0 23 4 05. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.